chali kuyugana na lifestyle njebale ko jimukwasaganya nsubira muri bulungi nyo olambu gamba chi mbatumide ko nimba buzako ona kula gulo omukuru amanyikidwa nga zake zake Francis Butebi ononga ye MP okuva emitiana mu wa people power ono yasobola kubanga asisinkagana omuwala amanyikidwa nga Rukoti Dina ne Gerard Kiweewa bano yabasisinkaganye era ne boogeraganya yabasisinkaganye mu mbeera nga akamala okusisinkana Chris Evans n'amugyako oluyimba lwa zaake alukozese nga ayina oluyimba lwa zaake zaake n'ebirala balukozese ku campaign trucks bino ebitoka bya campaign ebigenda okuba nga bitambula oluyimba Chris Evans gwakulukulirako kati ne bano yasobola okubanga abameetinga ba Gerard Kiweewa ku luyimba luno lwe bayita Nantabo Giro Kyatabaala bamukuba bagamba nti mboko zaake ajuka oluyimba okufuuka famous ennyo lwava kukwatibwa kwa Gerard Kiweewa present wano bwe bamukola ne bamugalira nga bagamba mbu yayimba oluyimba nga lumalako Nantabo emirembe maybe ne zaake Nantabo anava ono aliyegana nti yabyabiropye era Kiweewa bamukwata ennaku eziwerako ddala ng'ali mu kaduukulu ekirika so finally yageze n'amitinga mukulu zaake ne basayininga agreement oba deal nga oluyimba lwa Nantabo Giro Kyatabaala lugenda kuba lukozesebwa ku drive ne campaign za mwana mulezi zaake Francis Emitiana watch together era meeting eno yasobodde okubanga ebannungi nnyo of course yamalize evuddemu ebibala nga mwana mulenzi Gerard Kiweewa asobodde okubanga afunamu akasente n'ebirala nga bw'obimanyi nti mu meeting omukono omunene ng'ogwo gwa zaake toyinza kuvaawo ngaoli kyekimu wakiri ovaawo ng'olina ky'okoze eki kiwefundemuko so that is what is happening kusaidia ya mwana mulenzi zaake ne Gerard Kiweewa abasobola okubanga bamitinga ne banyumyamuko n'abanyumiza ne kumbozi nenge gye bamuyisaamu nga bagenze ekirika of course ne zaake bwebogera ku kirika akitegera bulungi nnyo bali babuyo kumboko n'ebirala ebyamutukako of course you know that very well so that is what is happening kusaidia yao mwana mulenzi zaake yasobodde okubanga amitinga Gerard Kiweewa era ne basayiringa kadeli ebitu ne bitambula nga biri clear and very fine.